Eno project kyegenda kukola, ejja kutuyambako ku byamasanyalaze kubitereeza. Kyetumanyi, amasanyalaze ag'ennaku zino nga project egenda mu maaso, tubadde tulina gasalako nga tukola, kati abantu nekibakosa. Naye kati eno project kyekola, ejja ku increasinga capacity ye Kampala egenze ekula ng'abantu baconnectinga. Mulabye meters mu corridor, abantu batandika bizinesi ne industry nazo zeeyongeddemu. Kati project eno eri so important, yeetagisa kulaba nti abantu amasanyalaze ge beetaaga tusobola gabatuusa. Tukitegeera, tubawulira, ate tugeezako kwanguwa ne tumaliriza by August 8. Capacity tubadde ku 80, kati tukubisaamu emirundi 3. Line. Line transmission capacity. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.